nateera ngobye bumale anti obukejje bwekunya nsaba mutuule bukonge era musirike beke mbanyumise ku mulungi Amon kubanga ku nsi ya Katonda ndabye abasajja naye sirabangako musajja nsingira Amon. Romeo ne Juliet baakola ebyabwe era banyumisa Omukwano. Nikakasha abatumanyi bajja kugamba abaliddawo nti Banange awuya yayagala Amon. Omukwano gwe nina gy'oli dadi mukanga kabisi beka era kakasha nga ndayira nga bonna bandaba Amon omukwano gwo siri gujabulula ngenda kuwa konko mpaka lasti era nze naawe kakasha eri bantaana okwawukana bwe kitaba ekyo siraba kigenda twawula kubanga ku nsi ya Katonda nakutegeera nga seetaaga kuwabulwa kukikwatako njagala okimanye nti ndi mu ssimu ku buli kimu kyonkolera era njagala okwebaza nti weebale kulonda sayidi yange weebale nnyo musajja gwe manyi munanga abasinga batiitiizi naddala bwe kituuka ku sayidi y'omukyala naye Amon ondaze nti ku sayidi yange kojja okubeera ondaze nti ku ludda lwange tosobola kuvaako ondaze nti tegunsinga ondaze nti nze nkusingira mu buli kimu ekituufu kiri nti nkwagala n'okusinga bw'olowooza era nakutegeera era ndikutegeera era nja kukutegeera olubeerera my love weebale nnyo byonna njagala okimanyi buli lwensiriikirira nzijukira olunaku lwe nasooka okusinkana ku Montego Bay airport kwegamba ebirooto byange awo wennyini bwe byatandika okuba nga bituukirira weebale nnyo dadi.